Okuzaalira mu ddwaliro. Okugeraageranya n'abakyala ab'edda abatalina mukisa mulala gwonna okuggyako okuzaalira awaka, tulina n'omukisa okuzaalira mu ddwaliro. Kino kituyamba okuzaala obulungi. Ne bw'oba weewulira bulungi, ebizibu ebitasuubirwa biyinza okubaawo ng'ozaala. Omwana asobola okukyuka obubi mu lubuto. Ayinza okwezingira ku kkundi ekireeta okuzaala obutaba nga bwe kyandibadde. Bino byonna bya bulabe nnyo eri omwana. Era bw'ebanga tewali musawo mukugu ng'alina ebikozesebwa, kyandiviirako obuzibu. Era osobola okufuna obuzibu obwetaaga obuyambi okuva ew'omusawo. Oyinza okuvaamu omusaayi nga mungi. Ekitanyi kiyinza obutafuluma nga bulijjo. Oba ebintu ebirala ebiyinza okuteeka mu buzibu. Endwadde zikwata mangu nga waakazaala. Obuyonjo buba tebukuumiddwa ng'ozaalidde awaka. Kisoboka okukuuma ebintu byonna obulungi bw'oba ozaalidde mu ddwaliro. Abasawo batendekebwa engeri gye balina okukuumamu omwana. Bakozesa giraavuzi nga bazaalisa, n'ebikozesebwa ebirala byonna mu kuzaala bikuumibwa nga biyonjo. Omwana wo aba yeetaaga obuyambi obw'enjawulo, kino kisobola okumuweebwa mu ddwaliro. Okuzaala liba bbanja eri omubiri gwo. Okuwona amangu, weetaaga okwerabirira. Kino okikola ng'owummula nga bwe kyetaagisa, n'okulya emmere erimu ebiriisa n'okunywa amazzi agamala. Okuyonsa kikuyamba okuwona amangu.